mwaka 2018 gavumenti yatonda utawone kanso masanvu mu district ya Yebugiri mu bufo bw'okusembeza obuweereza okumpi n'abantu ekina kukati emyaka kumpi gikonyoma kaga miramba nga tawone kanso zonto ziwe bwa nsimbi abazikula kye bagamba tekibalabisa nga batenda mugaso eri bantu kati okutuusa obunyiikavu bwabwe eri bwekikwatako bameya ba tawuni kanso zino bakedde kwekuŋŋaanya bakuŋŋaanira ku kitebe kya district ya Yebugiri gwe basaliddewo okutambuza ebigere okutuuka e Kampala bwe kiba kisoboka ensonga zo bazibuulire sipiika maaso ku maaso kuva emyaka esatu kuva batulonde nti gavumenti ya central gavumenti ekaali etuwa buyambi busobola kukolera abantu mirimu ateka ebibuga ebiyaaka n'amagombolola amayaaka ne division y'empyaka gavumenti yabikulyaitingawo okuboneka nti baseesa savuisi eri ansi ku bantu baifwe mungira okuva okutandikira Bugweri iganga paka Idinda era tujja kutambula nabo tutuke Kampala wa speaker wa parliament mu ekiwandiiko kyaifwe tituli bamatifu kuba emirimu d'abantu baifwe tidiri tukirira bano bagamba nti bukyanga bwabawe wabuyinza tebafunanga wadde omuno gw'ennusu ng'ensako so nga n'ensimbi ezikola katugambe enguudo nazo tebazirapangako tumaze emyaka mingi mu bifo bye tulimu aye entities daifetid funa center da road fund weno chidi bulungi ng'obukulembeze bwemererawo ng'omukulembeze olikola enguudo olirima enguudo aye bwe batolirima enguudo abantu bakubonamu ebituli bingi bagamba nti batambulira mu kuswala yonna gye bayita kubanga bantu balabanga batenda mugaso gye bali emyaka omusanvu tutufunangako wala kikumi kyetagisa kukola mirimu gy'abantu abantu abatuwa obukulembeze benda savuisi yesimise ife yesimise district abantu ku ground batuli bubi abantu bali kwenda service ati service edizirawo ate parliament yetu likuja parliament ne bisa sente ne teka teka sente doso tulikuja kwe mulugunya kutwachi kandi kwa chafinga twe mulugunya atubude ndibafu byo kubulira buli gwechikwatako konsonga zaabwe nenga mpawa afude kubayamba ku kusalawo betu kile mbuga okusalawo okuba nti tutambula ndoza obaide okumana nti obweta abubuliwo basobole twende okubanga batulooza ku omako wa president Bugiri Paul Kalikwani ababulije nti bonaye basaba government ya bimanye nengo mutawana gwa nsimbi nti batekemu obugumikiriza no kusa hope mu offices zino ezibali mu maaso kubanga ekintu nga kino ze ndoza nti kye bakoze tekibadde kitufu nnyo bali badde bayita mu structures eziriwo office ya kao enough nines bokuandikira local government olumaze okugera ku nebannamawulire ne babambaga ku lugendo olutuuka e Kampala balopere sipiika obunyiikavu bwabwe.